Abasuubuzi mu katale ka USAFI nga waliwo n'abataxi balambuzi za Minisita Kamya Minisita Kamya katale kano nga bamubuulidde ebizibu bye basanga omuli abasirikale ba KCC abayitiriza okuba tebangulira akatale. Alambudde abafumbi b'emmere abatonda ebyokulya ssaako n'abakolera mu bifo eby'enjawulo omuli n'abadereva ba takisi bavudde mpaka ya takisi yeetaye mu lukungaana bamulombojeredde ebizibu eby'enjawulo. Tumutuukiridde buli kimu mani kituume ekituufu yaga tesigenda kusiiga kazigo yayina enforcement eyo esobola okuba emmoloka wali abo ba enforcement ba bambadde yero abasajja abasolooza waliwo bagabanira. Sente wa muzike zoni nga yemusa mulemea yugede vizibo yabili mkatale kaa USAFI emoto kwa sidani ya kutukuti kumbudo wakajari video ni abili kuruwarela inyemu chitundu mwesea awela kare baile mkwala asatu kwa minister akubidde asubiza abasuubuzi okwala kanero di meya okusobola okulaba amala obugulumbo buli mukatale ako genda kubulira ku mukwalo gwa di meya nti musafe yoti emato waito kubanga baje tuna kukola ki tegalambula bulungi ba yeminsa ebyobusuubuzi amakolero n'obwegasa Merian Kyambadde alaze abalimi akabi akali mu kufuuyira ebirime ategeeza nti okufuuyira kikomye okutta katale ka birime bya Uganda wabula kifiiza n'eggwanga lyonna okutwalizaamu ensimbi ze badde ejja mu kutunda ebirime ebitwalibwa emitwalo w'amayanja. Tukoseddwa nnyo olw'okufuuyira bannayuganda mufuuyira nnyo otandikira ku muddo fuuyira omuddo gufe jjukira ettaka oliteeka mu ntwa ogera okuteeka mu ekirime katika mfatalaiza. Mfatalaiza na yena vio nalimu itakala. Minabio kerede mlukungano tekedua kubaganya bilozo kumkuma emere. Sakona yabio kunyuachi ite Food and Beverage Safety Conference otekedua Kampala Serena Hotel. Minister yetu anze kumula government ulokula gajalilo mulimu okoku igiliza wando kufikide bilime. Otuino kwenye nyakubanga tituate kasida kuchirigation. Tuesiganyo obudde. Yeminisa ebyobulamu General Thacheng ayanjudde enteekateeka y'okuwaniza amakolero gonna agakola ebyokunywa n'ebyokulya okusobola okulondola omutindo n'ategeeza nti balina n'enteekateeka y'okukyusa erinnya ly'ekitongole ekivunaanyizibwa ku ddagala mu ggwanga ekya National Drug Authority kifuulibwe National Food and Drug Authority. Current National Drug Authority into a National Food and Drug Authority. And the purpose is to widen its regulatory scope and mandate. Mafia Sewato Kavuo, Nigeria Skafulu Mavi, Oksaki de Gulirino, Rabke de TV.